Gwe yakozesanga. Gwanga mugano gakyusa oba yabayimbi bw'atuukeeyo mu Kampala nga wulira Snoop Dogg biki biki. Simugano ge gaagaga okuva obuto. Jova maama mwana wo waakumeka? Jova ndowooza mwana waakuna. Jova ni Luzinda ono gwe tumanyi omuyimbi ne Jova ni Luzinda omwana ewuwo byanjawulo ki oba Jova ni Luzinda tusigira ekifaananyi kya Jova ni Luzinda. Jova ni Luzinda ye mwana ow'empisa. Mama agamba nti ye mwana atali wa mpisa. Ye mwana ampuliriza, ye mwana ayamba. Kuba sifuna buzibu ne mutuukako n'ataakola ki? Natayimukira. Tugambye nti nno gwe omu ku abo abayise Jova ni Luzinda ku pate eno n'okumugamba nti nno pate weri. Yani yagitegese? Pate nze nagitegese. Lwaki wagimutegeke? Kisangika. Biba birungi byankolera. Nemutegekera pate ngeri gye mmanyi nti lunaku lwe yazaalibwa, gwe mwaka gwe yazaalibwamu. November. November nga 2024. Omwaka gwali gwa 11. 19. Jovani alina emyaka 3 nga 2. Biki ebikuwaliriza okutegekera Jovani amazaalibwa amalungi bwe gati amasufu, wabadde ne famire ye, baganda be, mikwano gye nga bwetuli n'abalala abaagaliza famire? Namutegekedde kubanga ndaba bamutegekera eyo mu kibuga mikwano gye. Nange neŋŋamba leero ka neeveemu nkole ki, mbe nga nze ntegese. Sente ani zizaavuddewo nga ggwe oba aliwo abaakutaddemu nawo akasente? Zaabadde zange, mbadde nterekanga mu kabokisi kange. Ki ekikwaliriza? Otugambye ki ekikuleetedde omukolera pate eno? Jovani tekindeetedde mukolera pate eno kuba nsanyusa. Ansanyusa mu buli kimu. Jovani Luzinda akula ng'omumanyi ng'omwana ayeeyisa atya? Then n'ekirala endongo eno wagikkiriza ng'agiyimbe nga ng'akyali mwana muto oba ggwe omu ku baamukubanga emigu? Nze endongo eno namukkirizanga oluusi nga tayagala kukola mirimu wabula akwata ndongo n'atambula. Kati ne mpulira nga kinnyiga, namugamba tojja na kubiyimbayo, tokola ki, toyagala kukola mirimu, kyokoze kuyimba. Ne kitaawe n'amugambako tinza saagala kuyimba. Naga ffenna tunaakola omulimu ogwo gwa kuyimba, manya gwakwokya muliro kuba banne bonna bookya muliro. Naga nze ngenda kuba muyimbi, nga tulowooza asaaga. Twagenda okulabeera ng'abeera muyimbi. Waliwo kojjaawe ngaakwatakuko ng'amuwanga abayimbi okola ki, okumuyambangako. Kojjaawe oyo yakimusigamu ennyo okusinga eky'okuyimba. Tizamukubako ne ku migo gy'okuyimba? Saamukubako. Namuyombesanga buyombesa oluusi. Jovani bwe yali akula amwagalizanga mulimu ki maama? Nali nze mwagaliza kwokya muliro. Okwokya omuliro? Bakyawolodingi. Nga mmanyi gwe mulimu gw'alina okukola gwawolodingi. Mwalingamu ssente nnyingi, lwaki wamwagalizangawo kubeera ng'akola weldi?
Gwali munga sente era guli mu sente. Kakati wejjusa okubanga yayingira endongo naleka okwokya omuliro. Sejjusa. Lwa nsonga n'omukuyimba nako twakizuula nti nno nako kulimu ki? Sente. Otegera otya maama nti okuyimba kulimu sente? Anti omulaba nga ayimbye. Bw'aba afunye emikolo. Tasiba tasula njala. Maama oyina ensonyi? Sirina. Mama Jovan aina ekyejo. Jovan omutunia bw'atunula bwati bwati bwati. Ebintu byamukuliramu oba abifunye mu buto? Byamukuliramu. Bwati era bwe yali kuva buto. Ng'akola ki mama? Nga alina ekyejo oba? Ng'akola ki ekyo kyokere mama? Yali talina nnyo kyakola kiri awo. Yakula era ng'omwana bw'akola. Mama Jovan atunula bwati n'atunuza omukwano n'atunula amaaso bitya bitya ekyo ekintu kyamukuliramu. Kyamukuliramu. Mama, kiki Jovan byafunye mu kuyimba nga naawe obiraba? Byafunye mu kuyimba? Mbadde sindeetegereza nnyo. Mu industry entalo ezisusse bayombagana abeevuma abakola ki abamu tebaagaliza wali olowoozezzaako okumuwa advice yonna oba ave mu kuyimba oba n'omubuulirira? Bw'aba afunye obuzibu era nze tabiŋŋamba kale ndwawo bibanya ebyo bwe bityo ebyo bye babeeramu oba oluusi mu kuyimba ndwawo bimanya kuba ye asirika n'ekizibu kye. Bayimbi ki be weeyanza abakutte ku Jovan Luzina ng'ogamba babadde bankizo nnyo mbulamu? Mukulu Lutaaya ne Namato. Nebaza oyigiriza jjo okusembeza jjo naayiga okuyimba. Ne baba nga bamukwata ku mukono ne batamugoba. Baali bazekwa ne bakula. Kiki ky'obagamba bwe Beebaza kwebaza. Beebale nnyo beebalira ettala. Kye baakola gye kiri. Toyagala kulaba ku muka mwana. Jovan akulotere ku muka mwana. Mwagala. Ng'ayambadde kanzu maama emikolo nga gitututte. Ng'agenze okwanjula. Nkyagala. Naye alabika ndowooza tannatuusa. Maama anaatuusa? Tannayengera. Tannayengera? Tannayengera nnyo. Tannatuusa. Obala bwekuba ku Jovan, obala bwagala Jovan, omusibirira ntanda ki? Yoba gwe bikuyisa bitya ng'obwala olaba bumwekubako? Sibiraba ebyo nze. Nze muneeberere eno. Simulaba. Nina TV ma. Nina TV naye era sa. Abe sitera. Maama wa Sereba omulamba ku kitundu bakuyisa batya? Tebalina buzibu. Bampisa bulungi. Bakuyisa batya? Balina ate nsusukira. Ekitiibwa kyo nkifuna. Ababa bammanyi. N'abatammanyi kasita babagamba ewe ye maama wa Luzinda. Kale olaba nga buli omu ayagala akulabeko. Maama ntanda ki gy'osibirira Jovan nga tumaliriza? Oba ki ky'omusaba? Ntanda gye musibirira. Okuteragira ku bantu, okubeera n'empisa mu bantu, okuteegulumiza mu bantu, okubeera mukakkamu, okubeera omukakkamu. Kyekyo ndowooza omukakkamu. Buli omu amuwa ekitiibwa kye nga wamusaanidde.
Hallelujah.